بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكدف مولونجي شكو ميدكو سلام تي في ناتيرا منانغي تكو انريزا بروغرام يا فينو اينو ينكيزو يا ديني يا في تيستي سيرانغو مانجيزي دي شعبان عثمان منيا ajikira ntino mprogramu ya feno enkizo yedini ya fe tuba tutunulira ebintu pinji naddala ebyo ebifuula edini ya fe okubeera nga ya njawulo obusiraamu kigambo kigazi era bubanga obutunulidde butwala embeera zonna zonna buzingiramu embeera zonna zonna zino ez'okunsi ssaako n'obulamu buno obw'oluvannyuma era nga ebintu ebyo byonna byonna bwe tuba tugenda tubitunuulira munnange bagenda okulaba ate nga bo obusiraamu bwa njawulo nnyo engeri gye bunnyonnyolamu engeri gye bukulagamu engeri gye bukwatamu ebintu bino n'otegeerera ddala nti mu butuufu obusiraamu ye ddiini ey'amazima kale pulogulaamu yaffe eno gye tubeera tutunuulira ebintu eby'enjawulo ajjukira nti nno mu studio ze mbeeramu ne mukadde wange Sheikh Kasimu Kiyenje sebo Sheikh tusanyusana tokubeera nga tubeera naawe barakallahu fikum abatulaba abalungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu barakallahu fikum oyo nno mukadde waffe Sheikh Kasimu Kiyenje gwe tubeera naye mu pulogulaamu yaffe eno y'enkizo Sheikh mulundi guli mukadde wange omulundi guli ogwayita twatunuulira ekigambo ekiyitibwa al istikama oba obulungamu nga obulungamu kye kimu ku bintu ebifuula eddiini eno okubeera nti nno ya nkizo wanga obanga tolungamye era nga tolungamiziddwa munnange oyinza obutategeera busiraamu kyeki ate era oyinza obutakomba ku buwomerevu bw'obusiraamu kale ekyo kye kimu ku bintu bye twatunuulira ebifuula eddiini eno okubeera nga ya nkizo ekigambo al istikama oba obulungamu Sheikh twatunuulira ekigambo obulungamu ne tubeera nga tutunuulira n'obumu ku bubonero obulaga omuntu nti mu butuufu omuntu ono yalungama aba omuntu ono atambulira mu bufu bwaki bw'okulungama Sheikh nga tetunaba kubeera nga tugenda ku musomo omulala twagamba nti obubonero buno obumu ku bwo bwe tusobola okubeera nti netuyitayitamu okwo mu bwangu tulaba abuli obubonero bona netulaba bubiri ketwatunuulira akasooka assabur wathabat obugumiikiriza n'okunywera naddala mu biseera ebyaki ebyobuzibu netulaba akokubiri al irad al afu wasafu an al jahilin okwawukana n'okusonyiwa abatamanyi oba abatamanyi oluusi bayinza okwolekeza akagambo agabi bayinza okukola ebikolobero naye mustaqim omuntu omulungamu yabasonyiwa ekyo nakitwala ngaekitabadde nawo abamu n'okuba nti bamukoze ebyo byonna byonna amakulu ye teyekwatirira talemera ku kintu asonyiwa ngaera nabbi okimanyi nti sallallahu alaihi wasallam bamuteekako embale ne bakulukusa ekyenyi kye musaayi naye fajaala yamusahu ddama an wajihi nabeera nga asiimula omusaayi mu feesi wayaqul allahuma gfir li qaumi fa innahum la yaalamun ayi katonda wange kusababeere nga osonyiwa abantu bange kubanga bye bakola tebabitegeera ola aadharahum abawadde excuse abamu nayekyo ate n'abasonyiwa ate n'atakoma ku ekyo wadaa lahum n'abasabira kale kigambo kikulu nnyo mustaqim okuba nti yatahalla bihathihi sifa okuba nti omulungamu
abira ne nebitende ebyo abira nebitende ebyo bagamba abamanyi nti ekirala ekiraga nti omuntu mustaqim naam hawa nafsuhu al amarat bisu'i la tusrifuhu au la tusrifuhu an awamiri sayyidihi wa ta'ati maulah ye tagoberera kwagala kwa mutima gwe kubanga ruberera gwo mutima guba gukura gakora ki kora bibi kora bibi nigubiwunda gubiwunda nigubifure ebirungi atenga wamune echo okimanyi ntino biki bibi bibi naye ye mustaqim muntu omulunga moyo ye techi echo techimujja kukatonda we nakola byayagala ne wabaho akabonera akakulu ennyaka sembayo akalaga naam omuntu mustaqim zakharifu dunya wa mataiha naam ebyokuwunda byensi n'ebisanyusa byensi bingi inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha byonna byateeka ku nsi bigiwunda naye Katonda yagenderera mu kutugezesa naye ebyo byonna ebyokwewunda kw'ensi ebisanyusa byonna tebimujja kugondera Katonda we nakamu nakatono nakatono wabula bimuongera buongezi kuderi Katonda kuderi Katonda nakumutegera nakumanya buyinza bwe kati obwo bwe bubonero bwa mustaqim bwa muntu omulungamu bwa muntu omulungamu era atambulira kukubo egoloko gatumaliriza omusomo ogwo nam twagala tutunulire at-tariq ila al-istiqama ekubo litukwata oba eritutwalira ddala eri obulungamu okufuna obulungamu sahalun muyassar kintu changu nyo changu nyo eliyo yagize eki ayanguyiriziddwa Allah baba ayanguyiriza Allah baba ayanguyiriza kubanga omuntu okukituukako singa amanya ilmu yaqini ngakakasiza ddala ti byonna byakola Katonda amulaba nze shekhe mbadde ndowooza nti okulungama kuno gwo muntu just obera bezi awo niwekolera byewekolera ate tekikwetagisa tekola kintu kirala kubanga nze kasita kola ekintu kyayenga mmanyi nti ntya Allah mba mmaze okulungama anti mwana wattu ki malladhi yahmiluka kyeki ekiyinza okutwaliriza okuba nti okola Katonda byayagala ekyo kikulu kyeki ekyo kasita okimanya otuuka kulungama kuba omuntu bw'amanya nti buli kyakola Katonda akiraba wamujazi atenga yakisasula ajja musasula in khairan fa khair biba birungi sharran fa shar biba birungi birungi wabiba bibi bibi byagenda okusasulwa era omuntu n'amanya nti Katonda asanyuka bwamugondera ate n'amanya nti Katonda anyiga bwabamujeemedde atuuka kukola ki kukulungama era ye ayi egamba nti ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'u wala khamsatun illa huwa sadisu wala adina min dhalika wala akthar illa wa huwa ma'ahum aynama kana temuba mukafuo babiri baba Allah bera wakumeka mune muloza nti no muliwo mweka ye Allah bera wonga wakusatu ye Allah bera wakusatu naga nti wemba bana ye wakutano wemba batano ye wa mukaga temba batono kwabo oba banji kusinga kawo era ye aberawo wonna wonna awamu nechu naga thumma yunabi umbi maamilu yawm alqiyama yunna agenda bategeza agenda babulira kuna kulwe komerero bwa mwakolanga bwe kiti mwakola bwe muti bwakola bwe muti kati echu mwana watu bomalo chimanya ti Allah maaka Allah alinawe akulaba ajja kusasula ojja kuyimirira maaso ge akubuuza akana na akataano lwaki kino wakola ki ngo kikola mwana watu olungama erimu kukubo eri kutwala eri okulungama eri okulungama ngoma nyinti nno buli kyekola kyonna njja kibuuzibwa njja kibuuzibwako era abasiraamu tutye nnyo Katonda atulaba ate tutumanye ekitiibwa kya Katonda ate tumanye nti Katonda awamu atulaba wakitiibwa nnyo tutunuulira zambi lyokola naye tunuulira ekitiibwa kyoyo gwokola ki gwoyo gwotya gwojemera
wa kitibwa malakum la tarjuna lillahi waqara waqara mubadde kimwe abatashubira nti Katonda alina ki ekitibwa singa abantu basubira nti Katonda alina ekitibwa ne basembeza ekitibwa ki bino bino nebe bakora ebyokumujoga ebyokumujemera bandi bali tubabikora kubanga baba bamchogama nti abantu bani badde baddira Allah nyabira nga bamuteeka mu maaso gaabwe nga balinga abamulaba dalonzo mujemera nenda kati akakase ero muntu ajemera Allah aba ingira butereevu wa maqadarullah haqa qadrihi Allah tabamwa kitibwa bukakafu bwa kumwa kitibwa shekhe no Allah okubeera nga tumulaba ko nitubeera nga tumukiriza bukiriza nti gyali era alina obuyinza hikima ki kigendererwa ki ekyokubeera nti no Allah teyatweraga Allah obutatweraga era nakyo kigezo kigezo naam kubanga laisa al-imanu bil-ghaibi kal-imanu bil-shahada chokiriza ngato kiraba ko tikifana kino kyogira kye kyolabyeko kyolabako kati Katonda babakiriza tukakasa nti tujja kola ki tujja mulaba ne ihtajaba anna yatuweka ko fi dunya kuno kunsira tuwa mulaba tetusobola mulaba nenga kuna kulanga tukola ki tugenda mulaba nenga atayagala tukole ki tumukirize nti jali erejo kigezo kyobola nti imtadaha alladhina yu'minuna bil ghaib min al-iman bil ghaib mulimu okumukiriza ye nti dalachi bino betukiriza nti tulaba ko neti nokumukiriza nti jali kati shehe olaba kati mule tufuna imani yeyo obukiriza obo mwana watu binji mulimu al-yawmul akhir onakulwa komerero mulimu banabi abakulembera tetwabala bako mulimu ashiratu saa mulimu ejjana no muliro ebyo nana yo muntu okubikiriza nti hakko naam teri kigezo kinene ngecho ngecho ninga tebitufu shekhe tolaba enaku zino no. nga tulina bakakensa abasomye nnyo nadala munsi muno betwandise kuba bwabazungu mbutufu bebasinga okusoma katugambe nti ebikwatagana n'ensi eno tukiraba nti enaku zino bagenze batunulira obwa Katonda obwa Allah ono okubeera ntinotaliiwo ate ne bamukkiriza nga bye basomye bebagezaako okubeera nti nno babitambuliza ku ebyo Katonda byayogerako mu Qur'ani okugeza nga kati okuzaala omukyala omwana abeera mu lubuto ebintu byonna byonna Allah najja ng'abigira ki ng'abyogerako awamu n'ekyo nti abazungu bano ebiseera ebisinga tebatananya kukkiriza mu Katonda naye bino bye basomye bwe babitunuulira ne Qur'ani ne bakakasa nti Katonda gyali ekintu ekyo kiviiriddeko nnyo baprofesa bangi naddala mu America okubeera nga kati bakkiriza obusiraamu kati tukiraba nga bwe tuba nga tukiteese ku mbeera eno gye tugamba nti Katonda obutatulabako kigezo ky'amaanyi ate ne tumukkiriza ate awamu n'ekyo naswaba ayati yateekawo ki obubonero kati omuntu bw'atunula mu bubonero bwonna bumulaga nti Katonda gyali ekitegeeza agaana buganya agaana buganya kyobola nti oli yagaa nti yeewuunya nnyo ngeri ki omuntu gy'ajeemera Katonda era yeewuunya nnyo ngeri ki omuntu gy'awakanya Katonda wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid nga buli kimu kyonna kiraga nti Katonda ki ali wannamunigina wannamunigina yes tegeza ero lyerimu kukubo ero tegeza nti Katonda gyali bwabanga asobola okukola kino ate era alina obusobozi obukola ki obukimbuuza kituufu n'olwekyo okukkiriza Katonda n'okumanya obuyinza bwe n'okukkiriza amaanyi ge n'okumanya ekitiibwa kye atawamu n'ekyo n'atatuleka n'atuteekako bamalayika abatukuuma era betutalabako tuli mu byonna byonna kati byetutalabako byetukkiriza kwega ebyo byonna
oleme kolachi cyo gamba shehe nze wano wendi na nawe woli noli atulaba tulina ba malaika wano wetuli inna alaykum la hafizin tetuli feka lahu muaqibat alina abalondoza aliko abakumi tetuli feka shehe ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid to inacho yatulo kujja kongo ina omukumi wenkalakalira akuliko nateka tunanata koma kwecho wajaala ala nafsika sha kugwe kwenyini na teka ko nabigendo kuwa kwa bujulisi ngibiri basi ebiyungo byo eh byo nabikurakaba ebiyungo bino eh era kuluna kulo enkomero eh ye aye ganti bagenda gamba le jurudi himlima shahidtum alaina rwashi mtu wako bujulisi mtu wako emikono jikuweko bujulisi nti na kwata chini amaso amatu na ulira ebigere nti natambula ate newe tutambulira wenyini eh byo na bikolachi bisajjala kolachi byonna bigenda bi recordinga byonna byetukola kwega twandi badde tutya nnyo Katonda ombeera zonna ne tubeeranga abatambulira kuki kubunkenke kubunkenke ya aye gama anti yauma idhin tuhadithu akhbara bi anna rabbaka au hala Katonda agenda gira gira ndakati furumya byolina furumya byolina etandikwa kuogera anti esawa bweziti oyo Sheikh Shaaban yantambulira ko nagenda nakola kino subhanallah ekirungi nekibi byona tetegenda kweka tegenda kweka byonde genda kubireta kubanga akhbar eri mudhaf nakra mudhaf yufidu tufidu lomo mukira ganti buli konnake wakola nam ato ina negundi muno echi tukaite kachi wa kullu nafsin alzamnahu ta'irahu fi unuqi فنخرج له يوم القيامه كتابا يلقاه نعم katonde akuteka ku disk mukaita ka disk ka computer aka computer akabera mu ngakagira ki kagenda ka recording kagenda ka recording ne mubulago atoyina ka recording akala oleme kubya nuna chewe kwasa chonyo nolwecho betuba tutunulide ebyo byonna tutuka kola ki kukulungama kukulungama atenga okulungama kye kirabo oba kye kyengera Katonda kyawo omuddu ekisinga okuba ekikulu insha Allah twagala tulabe olwaleero ku asimatul bariza liwasatiyati lislam obubonero obwenkunala obulaga nti obusiraamu ddiini nenkamu nkamu teriimu kwekubira teriimu bulyaza amaanya teriimu kunyigiriza kikitegeeza kati tulina obubonero bona betwalaba akasoka ala adala bwenkanya ako kubiri at-taysir wa raf' al-haraj okwanguyiriza musilamu anguyiriza tebukalubiriza ngera wetujyo kira bambogazi akabuli nakof kusatu akalaga nti obusilamu bwenkanya nam oba bwenkamu nkamu hifdhul maswalih wa dar'ul mafasid kukubira nti bukuma emigaso era ne bugiretera abantu ate buli akakosa konna abantu ne bubeeranga bukeesa nga bukajjawo olaba ekisembayo ekiraga nti obusiraamu diinu lwasatiya diinu nenkamunkamu tarukul ghuluwi wa taksiru fi ddiini obusiraamu tebwagala muntu kuyitawo kusukka komo ate era tebwagala kugayaala okusukkawo ndwadde mbi ate n'okugayaala nayo ki ndwadde wabula bwagala omuntu abeerenga mwenkamunkamu ali wakati kati ku nsonga ya adaala obwenkanyankanya obusiraamu bwajjanga bukubiriza obwenkanyankanya Allah aga nti wakadhalika jaalnakum ummata wasata ekigambo wasata kitegeeza udulan bwenkanya abenkamunkamu abamazima abenkanya nam kubanga obusiraamu yaamuru bitahqiqi al-adala fi al-ard bobulagira kubeera nti nno bwenkanyankanya bubeerawo ku nsi era buli ekiri ekyennyume kyekyo obusiraamu tebukiragirangako tebukisomesangako kyova olaba nti bulagira al-hukmu bil-adil okulamuza hatta maa al-aqrabin okubeera nti nno niwankubadde nga bano abakuli okumpi kasita wabeerawo ensonga yonna nga yakulamula atekeddwa okubeera nga
obwenkanya bwogira ki bw'okulembeza tofaayo nti onoba waki wakika ono wawala ono mukwano gwange ono afaana bwati ono mulabe wange la kasitagabeera nga mazima gaba mazima newakubadde nga mulabewo obwenkanyankanya Allah yabutukubiriza mu Qur'ani naye obwenkanyankanya kyeki Qurtubi mu tafsiri ye yali anyonyola obwenkanya n'agamba nti huwa kullu mafruudin min aqaidin wa shara'i fi ada'il amanat wa tarku dhulm wal insaf wa ita'il haqq kullu mafruud lichonne kyatulagirwa min aqaid munzikiriza timukiriza katonda nti ali omu obwenkanya mukirize bamalaika ntijebali mukirize ebitabo mukirize bannabbi mukirize olunaku lw'enkomerero mukirize okugera kwa Allah nam aqida mpanvu nnyo naye ebyo byetwogedde byonna byonna kasempaki washara amateeka musaale musiibe mugondera abakadde musaddaake muyise bulungi oluganda lwammwe mugondera abakulembeze mugondera omubaka mutuukiriza amazima gonna amateeka ne byonna Katonda byakola ki byagaana singa tukola Katonda byeyalagira singa tuleka obwo bwenkanya fi ada'il amanat okutuukiriza obwesigwa wataruku dhulmi wal insaf n'okwewalira ddala obulyaza amaanyi n'okubeera mu nsifiini abenkamu wa ita'ul haqq bwatyo bwe yategeeza Qurtubi mu kitabo kya Jami'u olwo ng'agezaako okunyonyola ekigambo bwenkanya bwenkanyakanya kiki kati omuntu singa asinza ghayra Allah ekitali Allah oyo si mwenkanya abadan kubaka obwenkanya oyina kumanya nti oyina eyakutonda so si gwe okulowooza nti noweeteekawo so si nti weeteekawo amukholiku min ghayri shaiin am humul khaliqun abaffe mwe mulowooza nti no mwatondebwa nga tewali kintu kyonna mwe mwagwawo bugwe bwe muti oba mwe mwetonda aye eyo girabye omuntu ayinza okuba nti awakanya nti Katonda taliiyo na naye mu aya ejjawo okwanuku ejjawo ekigambo ekyo bil aswala netakirekera kantu konna kuba toyinza ganti watondebwa ate nga tewali yakutonda nga toka kasanti oli kitonde ate toyinza ganti gwe wetonda tekisoboka kati abazadde bo bakulabirira bakukuza bawa kati mina la adala kya bwenkanyankanya okubayisa obubi kati adala erimu ada'ul fara'id kutuukiriza Katonda byatulagira nam kuleka Katonda byatugaana adala erimu kuleka bulyaza amaanya buli kikolwa kyonna nam ekirimu obulyaza amaanya oba oli ku bwenkamu obwenkanyankanya kati bwoliko bwe tuliko inswafu busiraamu bulagira kuba mwesimbu busiraamu bulagira kuba mwenkamu teweekubira naweekubira ng'omanya nti gw'obusiraamu olwogize ki ne sheekhe abwetunuulira wano okubeera nti nno ogambye nti obusiraamu tebwekubira nga tusanga ensangi zino nti nno umma weeri nga yeekubira nnyo etya okugeza kati tulina naddala kati ekigezo ekyajja mu umma ekyokubeera nti nno tulina ng'ono agwa sayidi eno n'ono agwa sayidi eno newabeerawo ensonga yonna oli n'agamba nti aaa oyo si wa ku ludda lwaffe newakubadde nga kyakoze kituufu agamba nti aaa oyo si lwa ku ludda lwaffe kale n'olwekyo tetujja kukola ki wa ajabu min dhalika ekyewunyisa okusinga ku ekyo waliwo fitiya ubtulu la yaqbaluna alhaqa illa miman yantami ila hizibihim abamu bo tebakkiririza ddala mazima okujjaho nga gavudde eyo jagira ki sekiti yaabwe mu sekiti yaabwe
Shekhe, ashbahu al-yahud wa an-nasara. Katia, wabe faniza wa yahudi. Laisati al-yahudu ala shay. Wakalati al-yahudu, laisati al-nasara. Ala shay. Wakalati al-nasara. Nabubwe batyo. Laisati al-yahudu. Ala shay. Ala shay. Buryo mwaga amati, awa tebali na. Seka, chifwa kuchi. Makala. Jahal. Butamanya. Butamanya. Yon asulu yebi yon na. Butamanya. Butamanya. Ekitegeza alti seka, ekigambo kino ekyobutamanya, kigambo kikulu nnyo, naddala mu kubeera nti nno tutuukiriza ennyingo eno. Ma usiba al-umma bi shay'in, teri kituuse ku umma, kizibu kinene min al-jahl. Okusinga, okusinga obutamanya. Jahl. Kati sheikhe, obutamanya bono. Ndwadde gye tulina okulwanyisa. Gye mbadde ngenda okugamba nti kaakati. Tujirwanisa adala. Kwa muadala mulimu alqiyamu bil faraid. Okubera nti muyimiriza webe byagira ki? Ebya kulagira busi mu busiramu mulimu okulagira nti gboli wa side yeno oli weno. Nedda. Naam. Atui Allah atui ar-rasula wa ulil amri minkum. Mugondere Allah mugondere nombaka na bananyiri bidagiro. Kulembeze bamu. Hata ayeyo ewa haki abantu babiri nyongo giye ko haki ya Allah nombaka. Ewa haqqu ya fuqaha al-umma abamanyi ba umma bamanyi obusiramu wa umara'uhum nabakulembeze nabakulembeze katunde amara bi ta'atihim mu bitonde bibyonna yalagira bakoleki babirenga bagondera bagondera kubanga humul ladhina yubassiruna an-nas kubanga abo bibageza ko kubera antino bamulisiza abantu bamulisiza abantu babawe ekitufu ekitufu na ye hadhihi al-ayyam Nakuzin. Bozinga nabi. Ya yogerati. Inna Allah la yakbudu l'ilma. Allah tagenda kubira antino ajawu yirimu. Intiza yantazi'uhu min suduri rijal. Subhanallah. Tia agenda ji. Kujija mbifuba. Sikula. Ajaji kwa kula. Mbifuba biyaji. Mbifuba biyabatu. Walakin. Ajawu yirimu biqabdi. Ulama. Ajijawu na kuvao kwachi. Kwa abamanyi. Kwa abamanyi. Yirimu. Abamanyi nebafa. Webafa itakadha nansu ruusan juhala. Aba nibabira nga bafura ata bataliba manye. Nga beba kulembeze. Beba kulembeze. Kati umma bwebulwa debwerina. Echo kubiri. Nabi yogera min ashiratu saha. Mwumu kubonero kwenye komere. Iri mweja kendera wa yurufa uljahali. Ato obutamanya, obutamanya. Berenga bujirachi nga webuda waguru. Webuda waguru. Atenga aba manye. Kati hatha azaman. Guno omulembe gwe tuliko. Chakula wanti abamanyi, bafebezebwa, abatamanyi. Hatta arwaibidwa. Humu ladhina yatakalamuna fi amri la ama. Nabi ya baita barwaibidwa. Mtu amanyi kwa azina kukambu siramu. Neyate ya yogira mbano. Ya situka. Ya situka. Ya vayo. Ya vayo. Nenga baddakatira, ulamao l'umma, ashabu shahadat, aladhina yushabu la bil'ilm. Naam? Abajibwa kukumanya. Nenga abajizechi? Aba febe zedo. Saka, ensongeno jetuliko ya adala. Esep. Eyo buwe nkanya akanya. Ngazi. Ngazi. Buwe busilamu. Tuinza nukube rantino. Umma ya feyo busilamu. Itunurile chochoka. Singa waterera. Singa waterera. Ebisigadde byonna. Byonna bijja kuterera. Waliwo ebigambo birungi Sheikh Islam yabyogera bijja maaso. Tujja bira. Inshallah. Yogera ebigambo birungi. Ye Sheikh Uthaymeen naga nti i'ta'u kulli dhi haqqin haqqahu min ghairi naqs. Ya adala. Kasta gwotu sabuli omuno omuwa hakiye. Nga tokendezezzaako. Oba ogizeeki? Okoze adil, obo wenkanya. Obo wenkanya kanyisa. Uli muntu aina haki, aba kulembeze baina haki. Aba goberezi. Aba goberezi. Aba manyi. Aba manyi. Katibuliruo wakulidhi, aba chara, abana, abato, aba kade. Aba kade. Ebisoro. Ebisoro, yona bina hukoko. Nebuliruo, buli muntu haki ye, fahadha huwa la adil. Obo wenkanya kanya. Ye. Allahu akbar. Omanyomu mwagalanyo Abdurrahman bin Nasir Saadi. Yawandike kitabo kiraga nti yali mugezi nyo. Taisirul Karimur Rahman tafsir. Aganti al-adil huwa ada'u huquqillah wa huquqil ibad.
ada uhuquqillah kwe kutukiriza ebivunaanwa bya Allah ehe wa huquqil ibad nokutukiriza ebivunaanwa bya abantu be ebivunaanwa bya Allah bibiri wa haqqullah ya abduhu kwe kumusinza wala yushiriku bihi shay'a kwe kumusinza atakusinza chechiwa no shekhe ugamboga nti kwe kumusinza kusinza kigama nti kigazi ozijukiza waliwo ogwe batu gama nti bali batambula msajja nti no mugagga Allah na amugeze shamu ntine ye buli kasera wafu na uzu nebo chitu kama kusala agama anzi fetu asadda abo chiraba nenga nokubera ne uzu ajira shi abera nayo kati wajitu kama nokukusinza nga yagamba afetu asinza dda akati yawo ekigambo kusinza okusinza Allah wa abudu rabbaka hatta yatiyaka aliyakin sinza katunda paka rolifa Nyandi kati tumusinza tutya kuogera bwogezi shekhe okusinza kogazi nyonyo kuba mutima kuba mbigambo kuba mbikolwa kuba mukweisa kuba mukalicha okusinza kigambo kiki kigazi nenga omukuchifunza ibada kwekola bulichonna katonda kyayagala kukola chonna katonda kyayagala katonda kyayagala nokuleka chonna kyakola ki Chiaziza. Chiachawa chiatayagala. Echi chichiti wa ntio kati ya wabo siziza katuna. Olimo ibada. Lichayagala ya bila ibada. Ate chiatayagala. Tebeda ibada. Tebeda ibada. Ateba na abadu. Kubamu shekha tugambi enti. Hukukul ibad. Abadu batu inako hukuku nyinji. Chogama nze kulinako ebivunaanwa. Nawo ninako ebivunaanwa. No. Mungeri chishia. Hukakul muslimu ala muslim sit. Ibivunaanwa yo muslimu eri muslimu munne mukaga idha laqitahu fasallimu alayhi bomba musisinkanye ezo no ezezimu eh naye nyingi bomba musisinkanye eh ntolere salamu ntolere salamu nenga tulinda abantu abamunga agamba nti zo wallahi siganda mtolera salamu paka nti napo gambi ma usibal umma bidain buno bwe bulwadde abantu kako umma abatamanya atebe balamula kubamanya olira sep musbo musanze mutolere salamu olo ebitabya hukuku zokka hukuku Allah hukuku rasul hukuku al umara hukuku amatun nas hukuku ebivunaanwa nanga buli chumba genda bachinyonyola bachinyonyola bino bya Allah bino bya mubaka bino bya bakulembeze bino bya abantu babulijjo ezezo hukuku za abantu Kastozi tukiriza. Kastozi tukiriza. Ubo oli kushigambo chi. Oli. Mu bwenkanya. Naam. Kati Allah mkutuku virizo bwenkanya. Aya nyingi. Tujazira bani hadith. Allah ganti inna Allah ya amurukum antu addul amanat ila ahliha. Wa idha hakamtum baina nnas antahkumu bil adil. Inna Allah ni imma ya'idhukum bihi. Inna Allah kana samian basira. Amanati zonna muziddire katonda azitulagira tuzikwase banyinizo ebivunanyizibwa byonna obwesugwa bonna bonna buli kintu kirina akisobola bobo kikwasa so sigwe kusitula kyotasobola era kati yeyo ya amurukum antu addul amanat ila ahliha saho chimanyi kati nga tulina abantu nga kati bakugamba nti zetombuliro yo mulwadde naye Habata tukiriza buvunanyizi boyo. Oyo. Naam. Agani. Oyo tajibu wako yirimu. Oyo na yoyo gira. Ha? Ash-shaytan. Abantu sitani yekolachi. Yabakoze sebe. Yabasumbua. Ne? Tuchetuli nukola kubakolachi. Kubasumesa na kubajukiza. Walillahi alhamdu. Tuwebaza Allah. Alhamdulillah. Kuba. Tusomeseza abana banji abamu bali makaga abwe naam abamu basomesa mizikiti jonna maahidi islamiya ziko zogwazo maahidi islami bibugembe maahidi islami maahidi bilali islami kachiri madrasat bilali islami bwayi sabonna Baso mesewa abantu balungi berere mahadil madina mahad nakalama nahadha na malemba nakalema Uthman nenda la nyingi naam mpola mpola bashakwanti badda kumulamwa
Era Allah nagamba ku nsonga za amanat. Nagantwa idha hakamtum baina nnasi antahkumu bil adl. Allah. Bumbanga mulamudde. Wakati wabantu. Mulamuzenga bwenkanya. Omumugo wa murishwa. Mujamu muenguzi. Kubenguzi bulirweja. Nga byononeka. Byononeka. Nino musangu nalimpuliriza nalimpulideko. Kuna gunka bya maziga bulirwengu lwengu mintiriza mugo. Subhanallah. Olubi bwenguzi. Nga abajiwaddeyo bantu bakulu mukika. Naam. Bajiwadde abalamuzi wane Uganda. Naam. Ngechika nabekyalo. Bawo obujulizi. Teyo poloti ya Haji Gundi era nam bo yafa ye yajigula oli najja naga nti ya asiye si ya Haji Gundi yange aina amaita mwanyina olaba aita buisi Haji nti ki nti mwanyina mwanyina natwala atenga natwala poloti ne yasitule nguzinga milioni 5 okujua abalamuzi najua abalamuzi tebasala omusango ti yena nyine yena nyine naye awamunecho ngabe chikaba wadde obujulizi nabechalo wadde obuki obujulizi ndiye poloti ya hadi naye olwobubi bwenguzi kati adiliye naapwawa obwenkanya kanyaka ti wano buba buliruddawa era tunalamula tutya wakati wabantu ngenguzi weri era ebintu by'abantu osibuli azamanya obwekika kyawo obwekika kya aina la adala obwenkanya buliruddawa kyovula nti yo Qur'ani tula baina nnas tagayenti baina almuslimina agami wakati w'abantu si basira kasitoba ngoli muntu antahkumu bil adl amazima gote galiko tegaliko dini ina ne wabanga si musira nenga yimutufu ngaze mu basiramu mutekeddwa okubeeranga tula mule kitufu ekitufu kyekiriwa kyekiriwa shovula anti bwatulagidde bino ebibiri adabul amanat okutukiriza obuvunanyizibwa kwasebanyini bwo n'obwesigwa naga tula muzise bwenkanyankanya katunda yamaliriza n'ekigambo kikunaga nti inna allaha ni'imma kyasukko obulungi katunda kyasukko obulungi ekyo kyakola ki Chaba tegezeza. Chitegeza nti bwemuta acheko atako mujja kwesima. Bwemuta acheko ateko mujja kubonabana. Naye amanati wano kati tugende mbukulembiza ala sabili mithali. Echo kulabirako. Katunda agamba abantu abuvunanyizwa tubakwase bifo byabakola ki? Bibajamu. Betuwa tulonda imamu wa mzikiti. Nabi ya tuigiriza alia. Ya umul kawma. Akraohum. Na ye ya kozi sa akra. Chitegeza kusoma busomi ibulunji Qur'an. Chigazi. Al akra ul afqa. Na mateka akolachi. Agategira. So soli kwa tabu kwasi Qur'an. Nenge ibijirimu. Tabimanyi. Neda. Kati. Baja kulonda imamu. Kumuzikiti bagenti gundi ono dalaye akra oye afqahu na hiyo si muganda ngeza bugeza oba siwa kitundu cha siwa kitundu cha obusira mtebutunulire ejo kati wano olubatu batuyingiza wate bilala binji amana mubate mugikoze eki mate mugitukiriza ashakiranga tuchali ku songero joli sechu kulabirako katuno tulonde bifo byero sibi ani nga kati wetuli mu campaign oli najja ngomu wa senior fonge za bugeza omu wa chamsamvu kati ania sana okulonda kubabili una inako buigirizo kwa chikecha wa evyo nobu silami ya amanati katonda jatula gira shahe tetutunuli la antiavawa tetunuli la wakala chi tetunuli la rulimi chi la shahe orinechi gambo chocho gede kukulonda imam shahe shimbabia nyomu tuwe nadala wano mchibuga mutufu gano tunuliranga tulina ebifo ebi byetusaliramu nenga ate asaziza utatekeddwa kubeerawo olwensonga nti gano omulabanga mutufu Qur'ani ajirina naye nasaza abantu era kesoka
najimara kenda chika kumi neyo kubiri bwatyo chokanga lochimanyikidwa ati mukibuga wetu bera nadala katugambe fihi mudhaif webali wazalhaja muri mwa batambuze muri muchi nusango musajja ngo rusa afude wali mu taxi oba mu bus naga makaso kensale wano nimusajja nasomeda chika 10 la kesoka seka echo chiba chiingira mu kigambo kyekyo gamenti atekeddwa okubeeranga mumanyi so sikwata bukwasi kubera nti no asoma Qur'an sikwata bukwasi na dobozi donjila oteko kuba mu manyina amateka enanze sheikh nkirowoza nnyo nti omuntu ono nze mba mulaba ntatekeddwa kukulembera abantu kye kitufu hadha huwa sahih wa huwa alhaq kye kitufu abantu bali n'ebintu bingi byatunuulira wano ne jahalan minhu rwabuta manya nolwekyo obuvunaanyizibwa Katonda yabutukwasa era abutukwasa atulagidde tubukwase bananyinibwo hatta hadise tutero gisoma nabi yaga nti nam idha usida al-amr ila ghairi ahliha fantadiru saa senga mulabanga ngo buvunanyizibwa bukwasiddwa atatekeddwa kubeera ngagira ki ngabukwasiwa awumutegeze nti ekiyama enkomerero etuse edda batunuliranga busobozi batunuliranga buyigirize naye kati batunulira mwana wani mwana wani toyinza kusaba mulimu wantu wabulabaga nti oyo waffe oyo mwana waffe yani amumanyi olina jani certificate nga nungi nnyo yayita yafuna kyenda ku kikumi ng'olina jja nga yagwa wekanga bamuwadde ne balekawo ono ebyo ate mu busiraamu ne bisukka gwe tunuulira buli kifo eky'obuvunaanyizibwa mu busiraamu ababirimu ojjako abamaziga bebateekeddwa bibeeramu ojjako abamaziga n'olwekyo tewali bwenkanya ate era bwenkanya bwe butaba mu nsi kuzikirira kwe kuddako kati zalzala gye tulimu ummatil islamiya ono musisiono gwe tutambulira mukati mu nsi yonna dhulum buli azama bwe buzadde nabe ekalumanywera mu iraka buli azama anywa bwaliyo abye byaddirira Misiri Libya Afghanistan n'ebirala Syria kati ebyo na dhulum buli azama tewali bwenkanyanka munsi za Afirika ate dhulumu nekolaki ate yo neyitirira olwekyo Katonda atugee nti ni'ima bisufu obulungi byatukozeeki byatutegezeza okukwasa obuvunaanyizibwa bannyinibwo n'okuba nti tulamula naki na bwenkanya era Allah naagamba nti ya ayuha alladhina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah inna allaha khabirun bima ta'malun mubera abesimbu eri Katonda shuhadaa bilqist abawo obujulizi n'obwenkanyakanya kati ata otugenze abalamuzi tubamaze ate tuze kuki Kubajulizi. Oli awo obujulizi obwamazima. Ayogere biyalabye. Kati tuina wano omulimu gwa lawyer. Bwoba uwolereza tahqiqan lil haqq. Njagala kuyimirizaawo mazima. Uwolereza era obwa lawyer tebujina buzifu. Naye bwoba uwolereza ng'oyamba kubuki? Kubukyamu kubera nti bwe babuyimirirawo. Na buli azaamaanya nakwekubira ogwo omulimu guba gukoze eki? Anti kakati shekhe. Olaba esangi zino ye lawyer waba pulida baffe ajja nakugamba nze mbuulire ekituufu nze nja kulaba bwenjira ki ekyo tekiriyo mbusira n'otateko kumugamba mu butuufu nze yasse nze yatta sirinawe neeganira naye njagala ontaase lawyer naavayo n'agamba nti ono tattanga ekyo tekiriyo mbusira olwo kati omulimu oguba gufudde
ogumulimu kuba gufuse mufu urokubanga okulembeza ate bulimba tewali mazima shuhada bil qisti abawo obujulizi no na mazima no bwenkanya nkanya na malirizanga gantu wala yajirimanna kumshana anu qaumi te kubatwalirizanga okuchawa abantu aze kubalamuzi anzo yotombulira Allah ta'adil obutakola ki obutenkanya kuba abantu tobagala abantu bwagala abantu bachawa abantu olweddini bachawa abantu olwakabira zaabwe olwakala zaabwe olwakala zaabwe olwaki natenkanya akanya na ekyo obusiramu bwakola ki bwakigana bwakigana naaga nti e'adilu kale mwenkanye kanye kuwa akarabu littakwa kubanga ekyo kyekibasembeza okutuuka kutya Allah tabaraka wa ta'ala ay barakallahu fikum mukadda wange bali kubiranga chekumideko salam tv kale nabwo kityo mukadda wange olwokuba nti nno akaddeko ke katulidde empinga twandibadde tukyagenda maaso n'okubeera nti nno tutunuulira ekigambo kino ekyobwenkanyankanya era nga yeemu ku nsonga eyo efula eddiini yaffe okubeeranga yankizo naye obanga wetegereza tunuulira ebintu byonna bye tuzze tukoonako obukulembeze mukadde wange ku mitendera gyonna gyonna ssaako enneeyisa zaabwe abaffe abakulembeze baffe bonna benkanya abaffe gwe w'oli awo wakaawo oli mwenkanya ekyo nno obanga tonaba kubeeranga okituukako ajjukira nti nno tonaba kubeeranga oluŋŋama ekintu ekikulu ennyo bakadde bange kye kigambo eky'obulungamo naye tosobola kubeera ng'olungama nga toli mwenkanyankanya era nga toli mwesimbu tutunuulire ebintu bye tukola mu duwa Allah bitutwala eri bulungamu oba biba bitubuza kale nabwo kityo ogubadde omusomo gwaffe ogw'olunaku luno olwaleero era nga we tujja okubeera nga tutandikira insha Allah taala n'okubeera nga tulaba abamanyi baffe boogera ki ku kigambo eky'obwenkanyankanya era obwenkanyankanya buno butuusizzaawa ensi eno gye tulimu abaffe tukwata kubo lya mujjana oba tukwata kubo lya mumuliro